kale butereevu neera nkwaniriza ku Point Media UG gwasobodde okuba nga weekumira ku mukutu omulimu gw'okola gw'amaanyi nnyo nnyini ddala. Kakati enfunda eziwerako nzize nga nkutegeeza nti omubaka owakira municipality Honorable Ssemujju Nganda y'omu ku abo abatasuubibwako ddala mukisa okukuba ebituli awamu n'okukomerera famire ya General Yoweri Kaguta Museveni. Kakati mu kiro ky'olunaku olwokuna olwa wiiki eno yennyini gye tuli mu kukuba emabega, omuduumizi w'eggye ly'eggwanga erya Uganda omukulu General Muhoozi Kainerugaba yakola ensobi eyeewuunyisa bannayuganda bangi nnyo. Yateekayo ekifaananyi ekyali kiraga okutulugunyizibwa kwa Eddie Mutwe, bodyguard wa Robert Kyagulanyi Ssentamu. Ekifaananyi kino kisobodde okutambula si mu ggwanga erya Uganda mokka wabula okwetooloola ensi yonna yonna nga kyongera okulaga effugabbi era okulinnyirira eddembe ly'obuntu kugenda maaso mu gavumenti ya General Yoweri Kaguta Museveni. Kakati Honorable Ssemujju Nganda we yabaddeko ku interview yagenze maaso okukubira ddala ebituli era ng'okusinziira ku ye alowooza nti okusinziira ku ekyo ekiri mu kugenda maaso ekyo ekirabwako kyandibanga ssaawa yonna tugenda kulaba General Muhoozi Kainerugaba mutabani wa Mwami Museveni ng'awamba gavumenti ya kitaawe General Yoweri Kaguta Museveni. Lwaki? Okusinziira ku Honorable Ssemujju agamba nti General Museveni akaddiye waliwo ebintu by'atakyasobola kukola era kyandibanga kaakati ebintu ebimu yeesiga naddala abo ab'eŋŋanda ze babeere nga babimukwasaganyiza olw'ensonga nti tugenda kwesiga bantu balala bonna okuva wabweru okuva mu famire ye olw'ensonga nti bayinza ate naye kennyini okuba nga bamulyawo. N'olw'ensonga eyo n'abeera nga yeesiga abo abafamire ye, naye ate General Muhoozi Kainerugaba okusinziira ku byakola alabika okuba nga asusse. Gwampuliriza ku Point Media UG tugenda kuba tufuna akatambi ka Honorable Ssemujju Nganda ng'agenda mu maaso okunnyonnyola ye kikyalowooza. Kyenja okusaba busabi tulokalire wano ku Point Media UG embeera tusobole okuba nga tugitegeera bulungi nnyo. Mu kiseera kyekimu nandyagadde okuba nga nkubuuzaako osiibye otya osuze otya wonna w'osinzirira okuba nga otugoberera olunaku olwaleero lwa Sande ennaku z'omwezi 4 tuli mu mwezi ogwokutaano omwaka 2025. Wasobodde okutambula naffe okumala ebbanga lino lyonna weebale nnyo weebalire ddala ate twaniriza oyo asobodde okuba nga atweyungako nga tukutegeeza bw'oba oyagala okumanya ensonga zonna nga bwe zitambula mu kisaawe eky'ebyobufuzi wano mu ggwanga erya Uganda, genda mu maaso obeere ng'osubscribinga ku kibanja kyaffe ku YouTube Point Media UG, teekako notification bell, likinga, sharinga ate era commentinga tubeere nga tutambulira wamu bulungi nnyo mu kaseera nga tulaba nti nno buli omu yenna ali mu kwetegekera ebyobufuzi. Campaign trail nga zibulako ebbanga ttono nnyo tugenda kuba tukutuusaako bwino ku bwino naddala obwo bubaka obusinga okukola amakulu eri buli munnayuganda yenna omuntu wa wansi oba omuntu wa waggulu, era obeere ng'otegeera ki ekikwongerako, ki ekikuyamba oba ki ekiyinza okukukosa obeere nga weewala ate okugwa mu kinnya ekyo. Wekumire ku Point Media UG ensonga zonna tubeere nga tuzikutuusaako bulungi nnyo. Mu kiseera kyekimu njagala okujjukiza Ssaalongo Muwonge Lukwata ono nga musawo ow'ekinnansi akutegeeza gwe wenna ali eyo ng'olina ekizibu tokisirikira osobola okugenda okumusanga wali eri ekyaggwe mukono n'abeera nga akolako bulungi nnyo era n'obeera nga ate toddamu kubonaabona. Oba sinakindi osobola okumufunira ku ssimu zino wammanga eya Airtel eri nooti 75 nooti 4 M89 ate enamba eya MTN eri nooti 78 nooti 467. Ye Ssaalongo Muwonge Lukwata omusawo ow'ekinnansi. Kakati nga tukomyewo ku nsonga za Honorable Ssemujju Nganda, nkutegeezezza okusinziira ku yagamba nti okulaba okuweegendereza ebyo ebiri mu kugenda mu maaso ssaawa zino n'ensobi General Muhoozi Kainerugaba gye yavuddeyo okukola ssaawa yonna tuyinza okulaba nga General Muhoozi awambye gavumenti ya kitaawe. Kasooke tufune akatambi kano katono nnyo ate n'oluvannyuma tukomewo okulaba nga tweyongerayo kuba ttooki mu nsonga za Honorable Ssemujju Nganda. Muhoozi now has taken advantage of his father, and wait, sooner than later you may see a coup in Uganda. He has taken advantage of his father because of old age, because the father does not trust people outside the family, so he trusts the family because they mean no harm to him. So Muhoozi Kainerugaba becomes one of those who are help him to execute state duties. So he's grown in responsibility, because
Museveni had the Mama Mbabazis, the others who are doing work. Now work is done by family. So he becomes very important to the family to execute work that an old man cannot execute. Museveni is naturally very cautious, very calculated. The son seems Museveni is very intelligent. I have said that many times, that Museveni is very intelligent. Even when he chooses to do wrong things, it is because it is out of choice. But he's intelligent. the son doesn't seem to. I have said Museveni is old now, is 80. There are things he cannot do. Every leader here, from Kamuzubana to Kuku Wazabanga, when you grow old, people will seek to offload some duties from you, which they are rightly doing. Yeah. You're saying the father is very intelligent. Museveni You is say the same about Museveni and the son are in different frames. The son is not as intelligent as his father. Give Museveni credit. He does wrong things, but his head is cool. You know, this every has become MK. We have started. Yes. He's speaking his mind on everything. Do you think we've seen the worst of him? Is there anything he can say that No. can surprise You see, anybody anymore? he hasn't done things that he can do. He hasn't done everything. First of all, Muhoozi Kainerugaba idealizes Kagame. Kagame is a very brutal dictator. And Uganda knows Kagame very well because he was a deputy director of military intelligence when General Muntu was a director. You need to ask people the things he did in the Rubiris. Muhoozi Kainerugaba said Kagame has killed how many people? That for me I have killed less. So he idealizes Kagame. That's the nature of the administration he likes, where citizens are subjects. If you want one to beat, you pick and beat at leisure. If you want to arrest, you arrest. Where you are above everybody. So we are still lucky that his father is around, because I think in this country he can only be called to order by Museveni and partly Sare. I don't know whether the mother has the same influence. And I keep warning friends who are in NRM. You see, me, I am a Muslim. You cannot threaten me with death. Death is very painful, but it will happen. I have told them if they want to live in a country, they need to get Museveni to find something, a job or something for his son. He can't be part of the public administration. You don't respect supervisors. So all that you respect is the family chain. So Muhoozi has said himself, you journalists, I will kill you. You say Muji, I will kill you. I have killed these people. Maybe high profile people who are killed we haven't identified them. Maybe he has killed others. Yeah. So I think he's only one so far. For the high profile, we've registered no death. For the ordinary people, you may never know, because they keep picking people from wherever. Yeah. So unrestrained, that guy can destroy a country in a second. He has attacked everybody, attacked Kenya, abused Somalia, abused Ethiopia, abused DRC. So really he's a ruse cannon. He's a ruse cannon. His father has a duty to his family, but also to the country. He needs to restrain him. I don't know if they need to cage him, because he's really not even a lion, but he's on the loose. Yes. But still, if you say we've not seen the worst yet, then we must be very worried. What he promises to do, he hasn't done. This torturing of beating people, they breed Kawempe. So what was in Kawempe is what will happen in the country if he ever gets a chance to be in charge of the country. What happened in Kawempe is what will happen, because he's a minister. I mean, one of his ministers, a CDF is under, in the government hierarchy, is under ministers. General Muhoozi David came to Parliament and said, situated people who are arresting people must identify themselves. He said, I don't agree with you. They don't have to. So the minister doesn't respect. The Parliament, he said, I will come and beat you from Parliament. So really, we have a larger than life human being in Muhoozi Kainerugaba. And unrestrained, because you see, power confuses people. These human beings that you see on the street, one day if they get angry enough, they can overrun tanks. He thinks you can shoot everybody and then they will be dead and then you will be an emperor. So that imperialism in his head needs to get away. But for you, imagine that he's not being restrained. Rather, he's being restrained. This doesn't seem to be restrained. No, I fairly know Museveni. When he abused Kenya, Museveni called Kenya to say sorry.
Internally, they must be restraining him, otherwise there will be bloodshed on the street. Somebody who is restraining can write what he says. Yes, maybe he will be dead. Maybe he will be dead. They wanted to kill Besigye, and he said, we're going to hang you. So the restraining, I mean, is that many of the things don't happen in the magnitude that he sets out, or in the manner that he describes. Oyo y'omubaka Honorable Ssemujju Nganda wenkutegeezezza era okumala ebbanga kakati bwe tuzenga tuwulira nga wekituuka ku kukomerera gavumenti awamu ne famire eya General Museveni omukisa tagusuula kati. Okumala ebbanga gwampuliriza ku Point Media UG tuzenga tulaba abantu ab'enjawulo nga bawambibwa nga babuzibwawo era nga batwalibwa ewatamanyikiddwa ng'aboludda oluvuganya gavumenti bavayo okutegeeza nti ebitongole ebiteekeddwa okubeera ebikuuma ddembe eggye ly'eggwanga erya Uganda eriteekeddwa okukuuma bannayuganda awamu ne poliisi bye bigenda mu maaso okuba nga bibabuzaawo. Naye ate tubadde nga tetufunangako bujulizi nga General Muhoozi Kainerugaba bwe yagenze mu maaso okuba nga ateekayo mu kiro eky'olunaku olwokuna olwa wiiki eno gye tuli mu kukuba emabega. Kakati olw'ekyo General Muhoozi Kainerugaba kye yakoze kyatiisizza abantu bangi nnyo nga beewuunya ddala mu butuufu General Muhoozi wanaakoma oba mwetegefu okukola byenkana ki ng'agenda mu maaso okugezaako okukuuma gavumenti ya kitaawe mu buyinza. Wabula omubaka Honorable Ssemujju Nganda agamba nti ekyo General Muhoozi Kainerugaba kye yakoze kyongerera ddala okulaga nti oba oliawo ate ye si mugezi ekimala nga kitaawe General Museveni okubanga asobola okusobola obukulembeze obw'eggwanga lino erya Uganda. Okusinziira ku Honorable Ssemujju Nganda agamba nti General Yoweri Kaguta Museveni si nti naye tazza misango, si nti takola bikolobero, wabula ategeera ekimala okumanya ki eky'okukola ki ekitali kyakukola, ekintu ekimwawula ku mutabani we olw'ensonga nti ate ye yavuddeyo n'akola ensobi ng'eyo ey'okuteekayo ekifaananyi ekya Eddemutwe bodegaadi wa Robert Kyagulanyi Ssentamu, ekintu ekyongerera ddala ate okumuteekako obujulizi nga singa ensonga ziba zimutabukidde wabeerawo obujulizi obumulumiriza nti yali alinnyirira eddembe ly'obuntu wano mu ggwanga erya Uganda. Kakati nga tetunnakuba ttooki mu birala byonna Honorable Ssemujju byagenze mu maaso okuba nga ayogerako mu katambi ako, njagala okukutegeeza nti Ssemujju olwalabye ng'embeera eri bw'etyo ye yavuddeyo n'ategeeza nti yamaze dda okukola ekiraamo kye olw'ensonga nti ne General Muhoozi Kainerugaba ebyo byazzenga awandiika mwemuli n'okubanga naye kennyini yamutiisatiisa okumujja mu bulamu bw'ensi eno. Era General Muhoozi yategeeza nti singa afuna omukisa gwonna ogw'okukuba Honorable Ssemujju Nganda essasi ajja kuba agukozesa. Omwezi ogw'okusatu nga gutandika, ennaku z'omwezi nga lumu gwennyini omwaka guno gwennyini ogwa 2025, General Muhoozi yasinziira era ku kibanja kye eky'omukutu ogwa X n'ateekayo obubaka obwali butiisatiisa oyo yenna eyali agenda mu maaso okutegeeza nti ye nga munnamagye tateekeddwa kwogera oba yadde n'okwenyigira mu byobufuzi. General Muhoozi yawandiika ng'agamba, "People who say a general like me should not engage the public are looking for war." Abo bonna abagamba nti omuntu nganze olw'okuba ndi generaali seetaaga kwogerezeganya n'abantu abo banoonya lutalo. Is it better that Uganda remains at peace or we have dead bodies on the street? Era General Muhoozi ne yeebuuza nti kisingako eggwanga erya Uganda okusigala mu mirembe oba tubeere n'emirambo nga gigudde ku street? I will never stop engaging with my people. Era General Muhoozi n'ategeeza nti talirekeraawo okwogerezeganya era okukwatagana n'abantu be. Mu kiseera kye kimu yagenda mu maaso okutegeeza nti maybe when I become a UPDF member of parliament I may stop tweeting, at least then I will have a chance to shoot Ssemujju Nganda. General Muhoozi Kainerugaba yagenda mu maaso okutegeeza era nga bwe tumulabye ng'avaayo okutiisatiisa Robert Kyagulanyi Ssentamu, ng'avaayo okutiisatiisa Dr. Kizza Besigye okuba nga ajja kubatta, ne ku Honorable Ssemujju yavaayo okuba nga akyogera okusinziira nti Ssemujju buli mukisa gwonna gw'afuna agukozesa okuba nga alabisa, akomerera, avumaganya era alabisa bubi famire ya Mwami Museveni, ng'agamba nti baneeno baagala okwefuga eggwanga lyonna. Weekend nno kuno kwe kumu
twalabyeko ne ku show emu Ssemujju yagenze maaso okuyisa eggaali mu mukoddomi wa General Museveni Odrek Rwabugu wabula details zo akatambi ako era ensonga ezo tugenda kuba ate tuzikuwaako mu katambi akalala era wano ku Point Media UG. Kakati nga tukomyewo ku nsonga eza Honorable Ssemujju Nganda, General Muhoozi naye kennyini yamwewerera era olw'ensonga eyo Ssemujju yavuddeyo n'agamba nti yeena yandibanga eri kumpi okulabikako wano mu ggwanga erya Uganda olw'ensonga nti okusinziira ku biki General Muhoozi byawandiika ne ku ekyo kye yatulazeeko okuteekayo ebifaananyi ebya Eddie Mutwe, ensonga alabikira ddala okuba nga alimu n'amaanyi agazikola naye ng'ate famire ye General Museveni oba oliawo ne General Salim Saleh bye bakyayambyeko okuba nga bamuteekako ekkomo. Wampuliriza ku Point Media UG, Ssemujju Nganda kaakano yagenze maaso okukuba tooki ne mu nsonga eza Eddie Mutwe era n'apredictinga nti mu myezi mitono nnyo, sina myaka wabula emyezi mitono nnyo yeena yandibanga egenda kujja wano ku ggwanga erya Uganda olw'ensonga nti mu myezi mitono nnyo egyo tugenda kuba tulaba campaign trail nga zigenda maaso kyokka ate General Muhoozi Kainerugaba eyeewera okutta okutemula awamu n'okuwamba oba okubuzaawo ab'oludda oluvuganya gavumenti yakulemberamu eggye eggwanga erya Uganda. Tugenda gendako mu bulango bwa bakama baffe essaawa zino gwali mu kumpuliriza ku Point Media UG wabula we tukomawo tugenda kuba ate twongera okuba ttooki mu katambi ako aka Honorable Ssemujju Nganda ezimu ku nsonga ez'omuzinzi zagenze maaso okubanga ayogerako ku biki omukulu General Muhoozi Kainerugaba byagenda maaso okubanga akola wabula okusinziira ku ye Ssemujju alowooza nti General Muhoozi yandibanga ssaawa yonna agenda kuba awamba gavumenti ya kitaawe okusinziira ku biki byali mu kukola era byavaayo okubanga ayogera. Ssaalongo Muwonge Lukwata omusawo ow'ekinnansi akutegeeza gwe wenna ali eyo bw'oba olina ensonga yonna ekwatagana oba eyeekuusa ku birwadde ku nsonga ez'obulamu, ku nsonga ez'okusumbuwa ez'ebyensimbi oba kazibeera ensonga za mukwano, genda mu maaso obeere ng'omutuukirira asangibwa wali ekiggwe mukono agenda kuba akolako bulungi nnyo era nkakasa nti tojja kubanga wejjusa. Ssaalongo Muwonge Lukwata akutegeeza nti ne ku nnamba ze osobola okumufunirako bulungi nnyo era ne mubeera nga mwogerezeganya n'omunnyonnyola ekikusumbuwa n'abeera ng'ate ensonga zitereeza. Kogenda omusanga ennamba eya Airtel eri 0750041189 ate ennamba eya MTN eri 0780100467. Ye Ssaalongo Muwonge Lukwata katusooke tufuneko akalango ke katono nnyo ate n'oluvannyuma tukomewo okulaba nga tweyongerayo. Bantu ba Katonda mbalamusizaako mwenna, amanya n'eddoboozi Ssaalongo Muwonge Lukwata asangibwa ekyaggwe emukono. Kola ku bizibu bino wammanga, otereeza amaka, ensonga z'omukwano, obufumbo buganye, ezzadde liganye, oli mitala w'amayanja, empapula zaabula, otereeza lubaale wa kika aganye, balongo be bakuluma, oliko eddogo, jangu ewange nkutereeze mu nsonga eyo. Aneetaaze nsangibwa kyaggwe emukono oba yita ku nnamba z'essimu zino wammanga 075000411 oba 078010046 ni ku WhatsApp kweri. Totya lugendo nga tonnalutambula. Mu kiseera kyekimu bw'akyekumidde ku mukutu nyongera okutegeeza awamu n'okwanjulira gw'atanaba kutegeera aba Flaming Streams abakwasaganya ensonga eza software developing awamu ne software systems. Gwe wenna alina ensonga ezikwatagana oba ezeekuusa ku ebyo genda mu maaso obeere ng'omutuukira agenda kuba akolako mu nkola ey'ekikugu bakutuuseeko services ezituukagana n'omutindo ate ku bbeeyi eyeesaanidde obeere nga tobbiddwa ate obeere nga tofereddwa wabula ekyo ekisingayo babeere nga bakikutuusaako. Aba Flaming Streams nga banene ba software developing company ebimu ku ebyo bagenda mu maaso okuba nga bakwasaganya projects mulimu web awamu ne mobile applications gwe yeetaaze modern websites, real time systems oba customized dashboards bagenda kuba bakolako bulungi nnyo. Ennamba yaabwe kugenda okubajja gweyagala okumanya ebisingawo oba nga olina project gyoyagala okuba nga obatuusaako eri noti 7 noti 6 noti 5 noti 0700640450. Ennamba eyo ni ku mukutu ogwa WhatsApp kweri osobola okuweerezaako obaka ensonga zo ne zibeera nga zikolebwako ddala. flamingstreams@gmail.com
ye email lyabwe nako baweereze ko bategeeze ki kyoyagala butya bw'okyagala okakasa era nkusuubiza tojja kubanga wejjusa. Okyali ku mukutu gwa Point Media UG gwe tusinziirira okukutuusaako embeera ey'ebyobufuzi wano mu ggwanga erya Uganda. Wabula embeera eyo eyongera kufuuka ya bunkenke, eyongera kufuuka ya bbugumu oluvannyuma lw'okubanga oludda olumu lukyayongera ddala okunyigiriza oludda olulala. Ab'oludda oluvuganya gavumenti balabika okubanga boolekedde akaseera akazibu ennyo n'okusinga ako ke baayitamu mu kalulu k'omwaka gwa 2021. Robert Kyagulanyi Ssentamu, President owa NUP ekibiina kaakano ssaawa zino ekisinza amaanyi ku ludda oluvuganya gavumenti, alabiseeko ng'ategeeza nti ne ye kennyini mweraliikirivu ku biki abantu be ne ye kennyini bye bagenda okuyitamu, okusinziira nti mutabani w'omukulembeze w'eggwanga General Muhoozi Kainerugaba yali mu kukulemberamu amagye ssaawa zino. Kaakati ensonga eyo erabika okubanga ntuufu olw'ensonga nti General Muhoozi akyayongera ddala okulaga lwaki abo bali ku ludda oluvuganya gavumenti balina okumutya. Mu katambi kano gwali mu kumpuliriza tuli mu kwogera ku nsonga eza Honorable Ssemujju Nganda, era akatambike tukalabye bulungi nnyo biki byagenze mu maaso okubanga ayogerako. Kakati ensonga zino zonna atuwane eno ku Point Media UG tukyayongera ddala okubanga tuzikutuusaako, era njaga kutegeeza oba oyagala okufuna updates zonna ku bintu byonna nga bwe bitambula mu ggwanga erya Uganda, tulokalire genda oli eri ku kibanja kyaffe ekiri ku mukutu ogwa YouTube Point Media UG, subscribinga, tekamu notification bell, likinga, sharinga ate era commentinga, obeere nga tutambulira wamu awo n'ensonga obeere nga ozitegeera bulungi nnyo. Kakati nga tukomyewo ku nsonga za Honorable Ssemujju, nga bwe tuwuliriza mu katambi, Ssemujju agamba nti ye yakoze dda eddaame lye olw'ensonga nti General Muhoozi ensonga ate yazitutte ku level endala, okusinziira ku ekyo kye yakoze Eddie Mutwe, bodyguard wa Robert Kyagulanyi Ssentamu. Okusinziira ku Ssemujju agamba nti yeena eri kumpi kujja ku ggwanga erya Uganda mu myezi mitono nnyo, ensonga zigenda kuba zeeyongera ddala okutabuka, era ye yagenze maaso okuwabula abo abali ku ludda oluvuganya gavumenti babeere nga bugumya migongo olw'ensonga nti embooko zinaatera okubalya ze batalabangako. Kakati nga tukuba tooki muzimu ku nsonga ez'omuzinzi era ezirimu eggumba Honorable Ssemujju Nganda zasobodde okubanga akoonako mu katambi ako ke tuwulirizaamu, agenze maaso okutegeeza nti okusinziira ku butya ye bw'alaba ebintu, General Muhoozi alabika okubanga talinaawo kye yakoze, okusinziira ku bigambo by'ayogera, okusinziira ku kutiisatiisa kuwawandiika na biki by'asuubiza okukola. Ekyo ssaawa zino kye twakalabako okusinziira ku Ssemujju agamba kyekyo lwaki asuubira nti mu myezi mitono nnyo tugenda kuba tulaba geyeena, olw'ensonga nti General Muhoozi Kainerugaba n'ekifo kyalimu ekyobwa CDF nga yadumira eggye ly'eggwanga erya Uganda, ate mu kiseera kye kimu nga First Son ali mu gavumenti era nga ali mu famire ya General Museveni, alabika okubanga yayagala okukola ne ye kennyini tannabikola. Ate Ssemujju agamba nti obuzibu bwe buli General Muhoozi Kainerugaba alabika okubanga entegeera ye ey'ebintu okusingira ddala agyesigamya ku nkola eya Paul Kagame, President ow'eggwanga erya Rwanda. Saagala weerabire nti n'omukulu Paul Kagame yaliko wano mu ggwanga erya Uganda era yaliko mu gavumenti ne mu magye ga General Yoweri Kaguta Museveni. Wabula okusinziira ku ebyo Ssemujju by'ategeeza agamba nti omukulu Paul Kagame yatta abantu bangi nnyo yali akyali mu bifo eby'obuyinza wano mu ggwanga erya Uganda, era bannayuganda bakimanyi bulungi nnyo. Nakyemalira ate omutemu. Kaakati okusinziira nti ne General Muhoozi Kainerugaba ensonga ze azeesigamiza okwo era alabika okuba nga amwegomba, amwidolizinga enkola ye naye gy'ayagala abeere ng'akola. Ssemujju agamba nti tuyinza okulaba General Muhoozi Kainerugaba nga naye atandise okukolera ddala ebyo ne Paul Kagame yagenda maaso okubanga akola. N'olw'ensonga eyo Ssemujju agamba nti bannayuganda bakyali ba mukisa nnyo olw'okuba General Yoweri Kaguta Museveni akyaliwo era General Museveni ye mukulembeze, olw'ensonga nti okusinziira ku butya General Muhoozi gy'akolamu ebintu bye talina muntu mulala yenna mu gavumenti gwassaamu kitiibwa okuggyako abo abali mu famire ye. N'olw'ensonga eyo Ssemujju n'ategeeza bannayuganda ba mukisa kubanga General Museveni akyaliwo, General Sale oba oliawo ne Maama Janet Kataha Museveni abayinza okubanga be basobola okuteeka ekkomo ku mutabani waabwe omukulu
General Muhoozi Kainerugaba. Era omukulu Ssemujju Nganda alowooza nti oba oliawo olw'ensonga eyo ebintu bingi nnyo General Muhoozi tannaba kubanga abikola. Mu kiseera kye kimu Ssemujju ategeeza nti aba NRM balina okukola ekisoboka buli kimu kyonna kyonna okulaba nga General Muhoozi bamujja mu public administration mu bifo ebirimu obuyinza era ebifo ebirimu okukwasaganya ensonga z'eggwanga erya Uganda, kubanga alabika okuba nga ate ye alina ebirowoozo birala nnyo ku butya ensonga bwe zirina okuddukanizibwa. Era n'olw'ensonga eyo okusinziira ku Ssemujju agamba nti General Muhoozi oba oliawo yandibadde ateekebwa mu keegi, kubanga kaakati okusinziira ku ebyo byavaayo okukola alabikira ddala okuba nga afuuse ensolo etafugibwa era afuuse ensolo egenda mu maaso okukola ebikyamu nga tateekebwako kkomo. Naye ate mu bino byonna byonna ebiri mu kukolebwa, mu ebyo byonna byonna ebiri mu kwogerwa, Ssemujju agenda mu maaso okulabula General Muhoozi Kainerugaba era ng'amutegeeza nti newankubadde essaawa zino alabika okuba nga alina obuyinza, newankubadde essaawa zino alabika okuba nga amaanyi gonna gonna mu ggwanga lyonna yagayina era ng'ali mu ofiisi yamukkirizisa okwogera oba okukola kyonna kye yandiyagadde, n'awamba bannayuganda w'ayagalira n'atulugunya bannayuganda w'ayagalira, wabula bugenda ku kyalumu nga bannayuganda beekyaye era nga beekyanze babeere nga basobola n'okuyita mu ttanka ze nga takyayina kyasobola kukola, ekintu ekijja okuviirako okuba nga naye ayita mu kaseera kazibu ennyo. Kakati ensonga esembayo gye tugenda okuba nga tukubako ttooki, Ssemujju agamba nti omukulu General Muhoozi Kainerugaba okusinziira ku ebyo byali mu kukola, mu kusookera ddala ayinza okuwamba gavumenti ya kitaawe. Era Ssemujju alowooza nti bwe kibanga General Museveni si ye yamuwa obuyinza okukola ebyo byonna byonna by'akola, ekyo kiba kibi nnyo eri bannayuganda, olw'ensonga nti General Muhoozi talowooza kyekimu, General Muhoozi tategeera kyekimu nga kitaawe, era ekyo kijja kuba kitegeeza nti tujja kuba tulaba entalo ku street z'eggwanga erya Uganda singa General Muhoozi abeera afuuka omukulembeze, kubanga n'amaanyi ssaawa zino g'alina singa omukulembeze wabula nga omuduumizi w'eggye ly'eggwanga erya Uganda alabika okuba nga ate agakozesezza ekisukkiridde. Era okusinziira ku Ssemujju agamba bwe kiba nga General Muhoozi teyeewaggudde, kirabikira okuba nga kitaawe Mwami Museveni kennyini ye yamukkiriza okuba nga akozesa obuyinza bwe butyo okumukolerako ensonga ezimu. Naye ekibuuzo kiri nti bino byonna byonna ebikolebwa bigenda kulekawa gavumenti ya General Yoweri Kaguta Museveni. Awo sigenda kubanga nsukkawo, genda mu comment section obeere ng'oteekayo endowoozayo. Oyo omubaka Honorable Ssemujju Nganda ng'akyayongera ddala okukuba ttooki mu nsonga zonna zonna nga bwe zitambula mu kisaawe eky'ebyobufuzi. Ssemujju kutegeezezza era nkugambye nti y'omu ku abo bannayuganda abakozesezza buli mukisa gwonna gwonna gwe bafunye okukuba ebituuli okukomerera okulabisa obubi oba okulabisa gavumenti ya General Museveni awamu ne famire ye. Kakati nno oluvannyuma lw'ebyo General Muhoozi bye yakoze, Ssemujju teyatudde mabbali kubanga asirika, wabula yasobodde okuba nga ajjayo enjala era n'akwagulira ddala okuba nga akosa famire ya Mwami Museveni. Wabula jjukira nti nno General Muhoozi mu mwezi ogwokusatu yavaayo n'alabula Honorable Ssemujju nga walina okukomya okwogera ku famire ye oba ba government officials bonna bonna, oba siki bw'anaafuna omukisa ajja kuba amukuba amasasi. Ebigambo ebyo Ssemujju bye yasinziriddeko n'ategeeza nti naye kennyini yagenda mu maaso okuba nga awandiika eddaame lye, Omuzungu gy'ayita will, olw'ensonga nti kusinziira kaakano General Muhoozi kyali mu kukola okutulugunya nga bwe yeewaana ate nga bw'ateekayo n'obujulizi newankubadde si kyamagezi, wabula kyongera okulaga nti General Muhoozi mweteefuteefu okukola buli kimu kyonna kyonna
okuteeka okutya mu bannayuganda era okubamalamu essuubi nti wayinza okubeerayo enkyukakyuka. Kankwerekereze, kankwagalize wiikendi ennungi, olunaku olwa Sande olulungi, mubeere bulungi era mweraba.